Atumatuzo ensonga ezettaka ne One Love Beach zeyongedde okwata wansi ne waggulu oluvannyuma atumatu olwa polisi okubanga yasazeeko ekifo kino ekya Bobi Wine. Omukulu Kintu Alemeddeko ye agamba nti ettaka lino Bobi Wine ayina engeri gye yalitwalamu mu ngeri emenya amateeka ate nga lyali lirye. Omukulu ono ffenna atukimanyi nti bano be bamu Tibuhaburwa bazze atuma okola emirimu gye naye ate bakomekerera era basembye. Omukulu ono ate mwatu ye Alemeddeko agamba nti Bobi Wine ayina okubanga avacatinga ekitundu ekyettaka ku One Love Beach olw'ensonga nti kikye era Bobi Wine yakitwala mu ngeri emenya amateeka. Bino byonna bizze okubeerawo nga oyinza okubeera ng'olyawo bagezaako okubanga ate bafufugaza omusimbi ate mwatu Bobi Wine gw'asobola okujja eno. Omanyi kati na ye engeri gye yaggulawo operation eyokubanga ate alemesa jeno Yoweri Tibuhaburwa Museveni okubaako engeri gy'afunamu omusimbi okuva mu bazungu ne Museveni agezaako okukola buli ekisoboka okubanga ate naye agezaako okuneutralizinga omusimbi Bobi Wine gw'afuna mu avenues ez'enjawulo. Kyovala banti buli muntu drone gwe zikwata ate mwatu bambuuza ekintu kimu, omukulu Bobi Wine ajjawa ssente? Bobi Wine ani amuteekamu omusimbi? Naye ng'ate n'abaana be bababuuza oluusi baba ate babimanyi. Ate mu mbeera eyo jjukira bamulemesa n'okola concerts kati beach yeringa sosiye ey'omusimbi naddala wano mu ggwanga erya Uganda. So mu mbeera eyo nabo abakulu bagezaako okukola buli ekisoboka okubanga ate bamu neutralizinga asobole okubanga ate mwatu making a sure anti omusimbi gwonna ate mwatu bagumulemesa okubanga agufuna. Nenga ku Pregen Media likinga commentinga era subscribinge.